I'm so happy to Grace Khan yahirinze Jackstar. Yeah. You know, sometimes abantu abamu ebintu bino bino tufuula abagumu. I believe that Grace Khan of today, see Grace Khan oli aliyekabya mu camera. Ngatuka Grace ne music wo mulungi. Kuya jana genda mu show ye by the way. Mainze Pozi yaje tade ku climax. She has Why tade makindi? Climax. We want to be. Katandikirawo. Obata kagende ku Africana. Amanye mu malo sudi yabanamwe. Nese ogedeko ku Africana nina bana gambe bamutwale Freedom City nga alien. Achisobola Grace Khan. People love Grace Khan by the way. Climax. Okay, natumala. Omuzungu agamba first test the waters. Wotuna mwagire nyali okatutwale mu Serena. Muyinzo muperegesa Fabagala music kumbe tuli batono Bango oli yamusurawo nga mazomu. Abantu bagala nyimba z'omwana ono ne bayimbide mikolo I believe bandi muwagidde bandi shades of the love. Yamusurawo nga mazomu omutima gwe. Ne Katonda talisonyiwa muntu bw'atyo. Tetusobola bawanga mitima nga we mujikutula mulowooza tunasigazaamu. Grace Khan has been lost but tumunonyezaako okutubulira ku mbeera Prince Omar jukira yali yamusurawo but you know all that happened. Bali bakumenye ku mutima. Mbadde sinafuna mukisa. Nze nange sinafuna mukisa guwulira we kiwulikika. Ate nange simenyangako. By the way me too. Simenya. I think buba butamenya nawe tebakumenya. Grace olina gwe bamenya omutima. Tuwe embozi ya Grace Khan. So first of all she affirms the show is there. Wow. Oba mujja oba temujje. Mama Cabrin, omwana bamuyita Cabrin. Oh, the beautiful Kabebi. Erinnya lya luzungu mukko. Nana Brenna. Something. So agenda kukola inononya school fees za Brenna. So agenda tegeka show. Abamwagala mugende eyo bya ddala. Ayogedde ku sente za table tusasule. Yes, abyogeddeko. Nagamba oba gundi omara walekawo omwana n'ogenda gwa amanyinze kandabira omwana. Ate mba ye mukweka paka lwakula najja ku mukolo nga amunoonya nabone tumumumma. Nakikusuubiza nkisobola. Tukatulabe Grace Khan. Najitadde. Tewali asaaga. Kakati okumanya tewali asaaga. Baba wange Cinderella baby. Cindy. Nangamba abakubi mbakuwadde. Ennongo njikuwadde. Bandi ya Cindy. Cindy band. I'm actually okuwa omwana ona angwamu ng'olredde essanyu likyannuma. Naye Cindy neyanza nnyo. See, big sister. You told me to call you big sister. I love you. Cinderella yampadde band and everything for free. Abakubi ne backup and everything for free. Webale mama. Nkwagala nnyo. Newe ndire ensingi sibula. Naye nangamba n'ekyanti byonna byakola bikola kula Grana. Baby Grana webale kuba na mukisa. Nze ndi musanyufu mwana. Oluusi wembeera ndi musanyufu. Nemerera okexpressing my happiness. Mama Irene Namato. Mukyala Dora Mwima. From Miss Uganda. Yali Mama Jean Nakachwa. Bantu bangi nnyo. Like abave bweru. Mwebale nnyo. Baba Mary Bata. Neba nange. Simanyi na kumanya. I'm so happy. Nga 19 May. Baba Mary Bata ababulidde biddako. Sagala kwogera nnyo biddako. Lydia Jasmine mwebale Chukuba. Sweetie. Nesha Lydia Jasmine. Ayina kayimba kagamba kati. When you sing for me, I'll sing for you. See no feeling is it in my way. Tata Grana. Ne bale mwagire Tata Grana na yemu mwagire. Aina good music. Okay. He's a very good guy. Now we are Prince Omar bana. No, sibya mwagala ne mwagala kula Grana. Siku mwagala mukumwagala ne era kuba tata wa mwana wange kyekyoka kyekitugatta. Simuuliza simanyi bimukwatako nange like mbimanyi like to communicating nga tata ne mama. Yeah, ne twagala nnyo akaana kafe. Tuba twagala nnyo akaana kafe buli mwaba alina okuwuliza munne. Naye ndi ku show. Nze ndi ku show ba single mothers. Nalekebwawo nakkiriza. Ko bayita okukkiriza n'okukkiriza obulamu tebugenda mu maaso. N'osabula njagala nveeyo wali ku show. Betina namukasa emiyaga from the start of my life. Gwe wategeka buli kimu bwe kiriba. Nakkiriza atashi. Omuntu tasakulumya mirundi 10 banange oba muti. Abantu muyigo bacha wamba wene